Obaddewa nga nzijanjabibwa olw'obuzibu bwe natuukibwako era mu nnaku ezitali zaawala was it last Friday obuma babujjeewo nga tetunagenda eyo Junior ekituufu kyekyali actually kansooke neebaza abantu bonna abatubeereddewo because kyekisinga obukulu abantu okuva mu Amerika mawanga g'ebweru Abanayuganda abali ebweru bandaga omukwano era ebintu bingi byenjize omanyi waliwo ekintu ekikutuukako n'okifunamu ekyokuyiga ate n'oyongera okwezunga Faruku ndowooza onyanjulira abantu bansindikira ssente empitirivu abantu bansindikira ebintu eby'okujjanjabisa bingi okuva ebweru ebintu bye mbadde nkozesa ebimu bibadde biva UK ng'omuntu abikuweereza nga takumanyi nnyo naye just because of the love because I have stood on the truth era kyeŋŋamba nnyo abantu nti amazima gali kufuula ow'eddembe waliwo abantu balina eŋŋombe egamba nti nze nava ku bantu naye ne weerabira nti oba wadda ku ki kubanga obulamu bantu agamba yava ku bantu yes ye yava ku bantu emivulo oyo naye yeerabira nti ate obulamu baki bantu ekisooka njagala okutwala omukisa guno okwebaza Bobi Wine nagenda nayo ne mulaba netunyumya nga nkyali ayagala kujja ku ddwaliro yakuba amasimu emirundi esatu I talked to him 3 times yali agenda kujja ku ddwaliro e Nakasero era ne boogera nnyo ne maama wange netunyumya ne ssente z'eddwaliro ez'e Nakasero yali ali willing ozisasula abantu kye batamanyi nti ku Bobi Wine alina omukwano ate teerabira bantu ate ffe famire yaffe n'eyaba Bobi Wine tetwakasooka kweraba abantu bayinza okulowooza nti byabufuzi in fact muganda wange lwe yafa tetulina kizibu kye tubeera nakyo bakyagulani ne batajja ne muganda wange bwe yafa omuwala bajja tubadde nabo bachairman anti kati olaba struggle eno gye tulimu nakugamba nti erimu abaguzi eddala olaba mirundi olwaleero ng'ali mu Nuupu n'olowooza nti Nuupu nagiyingidde jjo tubadde ba mikwano nnyo naabo era tewaliwo kizibu kiyinza kugwa ku bakyagulani naffe ne tutakolaki ne tutajja kubanga abantu abamu ebyobufuzi babiraba bulala ebyobufuzi tubirabanga ebirowoozo ebirungi bisobola okukolaki okutwala eggwanga lino mu maaso taata wange atera Bobi Wine mu bantu abasinga okuwa taata wange ekitiibwa Bobi Wine mwali era Bobi Wine takolangako statement evuma muzeeyi not at all in fact Bobi Wine ne bachairman Nyanza ate bakubira nnyo muzeeyi nga bamwebuuzaako abantu kye batamanyi tya muzeeyi kino tukikoze tutya Bobi Wine bwe yakola ekibiina before he launched it yajja namugamba ngenda kukola ekibiina ngenda kukola bwe nti yakamulaba emirundi egisukka mu ebiri so mwebaza nnyo nebaza speaker wa Uganda omukyala Rebecca Kadaga oye ofisi y'ennyambi yakoze ekyaki nkyali naye nnyo ebintu byonna ebikwatagana n'okugenda ebweru nfuna obujjanjabi obusingako ndi nabo speaker era in fact olunaku lwe bankuba nali nkoze video ku page yange eraga obukulu bwa speaker Kadaga okubeera mu kifo ekyo kubanga abantu abasinga kye batamanyi nti obuyinza buli mu parliament yetematema sente z'eggwanga ate era yerondera sente z'omusolo kye bayita oversight twetaagawo omuntu ali soba ate speaker tali political tali political in that we bakuba opposition abamaama ate abenaalemu nawe bafuna ebizibu abamaama eggwanga likyetaaga omuntu bwatyo kyovula nga abapalamenti bano ab'oludda oluvuganya tebumuyinaako buzibu in fact ebisinga omuwalanya nti Bobi Wine ne speaker mbu bakwataganya kale kye kimuwalanya yes oluusi afuuka maama baali bagobye ba Honorable Nsereko mu palamenti balebe MPs n'agaana n'abateerawo nomanizira ndi we baatuula bakola ekibi bateese so she's a very nice speaker naye tumwebaza n'abalala bangi Donizera tumwebaze
Doni njogera naye agamba ki Don't video yagiraba gye twasooka okukola ya maama yagiraba nankubira n'okunkubira era ababadde bankubira n'abantu abalala bangi n'atalina mutawaana. I think oba yagula ennyumba alina ennyumba gye yakagula mu America recent. Yes, bonna bambi mbebaza. So abantu bonna obebaza. Abantu bonna mbebaza. Bonna mbebaza n'abali mu government bayida. N'abajje n'abali mu security. Nabo bajje no nabo mbebaza. Nabo sibo kyabakwatako. Nga bagamba nti mostly mutabani wa president General David mutabani wa president ne CDF umanyi kati bajja tubadde tukwatagana nabo abantu bangi nnyo bampadde set za treatment. Mukulu wange Hamu Dangote yakoze mukulu wange Yasini badde siri yakoze application enkambwe badde siri ko nja kugiraba Lubongo ya Lewis. Lubongeya yes Lewis oyo Lewis mu abantu bonna bayida abanopu mbebaza abantu abajja okunkyalira Donasa agamba ki Donasa yanfa sente Donasa mwebaza n'abalala family yange tata wange Sali mukulu wa muzeeyi yakola kinene nnyo nebaza abasirikale omusirikale yantaasa wa traffic mwebaza nnyo ye Nabukenya beddira Kinkima Nabukenya bangabi kubanga singa teyali mukyalo oyo nandifiiriddeawo nga sifunye bujjanjabi kubanga mpozi muli Bankima ffe tuli Bankima engabi n'enkima engabi teyita ku Nkima yes engabi era teyita ku Nkima kale yantaasa nebaze nnyo abasirikale abakuuma eddwaliro mwe nasula kuba twatya nga tulowooza bajja kukola ki bayinza okudda era banzite. They were so good and everybody my friends when nasoma nabo mwe aba media omusajja goli muntu mulungi nnyo ombeereddewo mu buli kimu. Kaye yajjanga n'andaba nanyumizanga bisitolo manyi abakakati Kaye bamwaye Kaye ayogera nnyo Kaye yajjanga I swear sina lunaku lwempuubadde Kaye abeerawo n'ebisitolo Kaye yajjanga n'atuba sitole mamanga amwagala nnyo Kaye yayogeranga Kaye nga tetumanyi jajja ssente naye nga buli kiseera Kaye ajja ne ssente banena namwe mwangulira ebyokuno bannaye mwebale nnyo abamedia bandaga omukwano mwebale nnyo naye ngenda ntereera version entuufu yali etya kati tugifune ku soosiyo nava Makerere olunaku olwo in fact nava Makerere najja okulaba muganda wange Bridget asomera Makerere gyali talina mutawaana Bridget yagirawo yamala omwezi mulamba nga tasoma ng'alikuba kati nalinga bebi kati gwe wandabako ebintu bye nalyanga nga ndya y'abaana bato kubanga baali basibye enjoka nesooka zikola okwegugunga mu lubuto ekiro nga zibeera zibanja byakulya. Anyway, I had a lot of pain. Kakati bwe nzijja okulaba Bridget that day saamusangawo nenkubira mama ne muga Bridget nga talabika nangamba leero teyasomye nno yabadde waka ayina ebintu byagenda okukola ki nenvaawo nenyenda ku Olympia ayinaawo wasulaawo kweyo hostel nenyendayo nga nayo taliyo endowooza oba gyali so I came back bwe nalaba nga taliwo neŋŋaye enfa kirwaki sibeerako wano Makerere nensooka nyendako ku psychology nendaba ku baprofesa bange ntera okuyitawo because I do research era gwe okitegeeza nze nkumanyi programu zange za research bwe mba nyenda kwogera ku kintu nsooka ku researchinga nenjogera nayo baprofesa mu psychology kino tukivunula tutya buno obulwadde babuyita butya because at the end of the day I have to give my analysis going back to my profession nasomerera oluusi ntayogenda ku education bwe tuba tulina topic y'ebyenjigiriza nendaba education byetaga mullo okkirira wano ku law school nensooka mbeera ne balooya abo banyumira because law and politics have never been friends bali mateeka ate mu politics
amateeka bagafutyanka nnyo. So munange bwe namala kusaawa nga mukaaga kati at that same day I got so many mysterious messages. People were sending messages telling me how my father had abused the head of CMI, Kandiho. Yeah, I got those messages. Hasazifaako. Then secondly, nembeera muno Makerere nendya lunch. Mba nkyali awo. Abantu ne bampeereza video yayiga. There is that idiot. There is this idiot, that guy who goes on masquerading as if he's supporting NRM. So that he had made a video attacking my father. How my father abuses so many people in government. Yefu the spokesperson waabwe. Banalweiso yefu the nomwogezi waabwe bajjana nalweiso. Takimanyi nti bajjana nalweiso n'abo muzeeyi babeera ayogera kuba akola wamu. Bemanyi. So that idiot made a video how my father had abused Kandiho, General Kandiho. So ne bajimpeereza. Bwe bajimpeereza, I saw that guy engage yali ayogeramu. Yali ayogera out of obusungu. Manyi osobola olaba video kati nze asoma psychology ne manyi ono nno obusungu oba yasasuddwa, you know. Yes, ogitegeera. I called my father kusaawa nga 8. Nemugamba, Daddy, there is this guy called Iga. He has made a video nga kuvuma nga akola kinanga. Joseph, I don't have time. I don't have time for Iga. Who is Iga? I just leave him. So nga mbireka. Nga nkubira mami. Mami, nkugale waffe nakale onakolo bana nyenda fa kwa nakubira buli omu. Nenkubira mami nemugamba alo mami nangamba ndi wa jajja mole yali mulwadde mole namatofu yali mulwadde jajjange mwagala nnyo mole kati kumanyi nasiba nayo nakolo lamba ngatunyomeza stories. So jajja mole mune yali mulwadde nga bamututte mu ddwaliro. So kati naye nokola program ne Kasuku olw'eggulu nti Makerere yangu ogenda ku racers wali ewapita. Kuba wentera okubeera n'oluusi. So Kasuku nga mukola nga muga Kasuku kiki leero tunakola ti hayi Junior nkyayina ebinkutemu because Kasuku ansula wali kumpi asula kyanja. Junior leero nina ebinkutemu naye ngenda kuddamu nkukubire tujja kukola. Ngenda obudde buweze saa 12 saawa emu ngamba nayo manyi lwaki sidde ewange. Kasuku namulaba enkya sitera kulinnya boda. Nafuna boda. Namufuna nawo Makerere. Mune nfuna boda mugamba nyenda Kisaasi. Kina buzo. Yes, sina kyenerabidde. Nga tugenda tuyita ne wa Pastor Kakande. Bwaise. Wane wa Pastor Kakande ku chachi waliwo akagudo ke bakakola opposite Mulago. Kambuka bwe kati kamaleka kirire kagwe. Mawanda Road. Mpita onya. Kati akagudo mba nkyatugenda. Ne babawe yankubire. Nangamba Junior mumanyi bamwita Mwami Gilbert mukwano gwa muzii. Nangamba Junior ogamba kijendi waliwo omuntu w'amaanyi mugwa sigenda mwogera. Yali aina sente zayagala okuwa. Nawulira yesimu. Ate naye leeta sente. Banagawa poda sibira wano gwe. Simu eno ya. Ziri kati emu kitundu. Sibira wano gwe. Nfunye simu ey'obuvunaanyizibwa. Mune nga nzirako wabbali. Njogere n'omunene gwansi. Ya waliwo abantu awo. Nka abantu bali bangi. Era obudde saawe muba tebonnabungeera. Mune nkwata essimu twogera. Angambe simu yaleeta mannya ki nga mubuulira. Ngamba gundi sente zino gundi yazikuwadde. Kwebaza weebale emirimu gy'okola biki. Eyo ne tunyumya nnyo nanga nti balance asigaddeyo bajjemu kuwaki. Enkya. Oboda mukomawo namulese. Angamba chapiri nkubulire. Mpa sente zange nyende. Kubanga ondwisizza. Akati nkwate 13 nganze muwa. Ngagenda. Mbanyimiridde nfune boda endala. Sente zituuka ziri. Saazikeberako bazaatuka kwasaddamu nakuzira. Kwesimu nena. Mbanyimiridde wenti nfune boda endala. Mark X.
yajja nga njiraba kuba amaaso gange gandi ku luguudo okulaba boda ayitawo. The Mark X came ne mpaakingako bwenti. Bwe mpaakingako bwenti ndaba abasajja bavaamu. Omu yali akutte emmundu, yali atudde mu maaso. I saw upon the living God. Omanyi owulira ng'olusozi baali bakubyeko omupiira mu kisaawe nga togulaba nga teweetegese that impact. Gwinza n'okusuula eddalo. Nagenda okuwulira ekintu kinkuba ku mutwe sayidi yenu. Bafubukamu omulundi gumu. Bavaamu omulundi. Omanyi okupakinga ku muntu ne muvaamu omulundi gumu. Ategeera batya nti oli muve. I swear I don't know. Ekintu ne kinkuba omulundi gumu. Kigwa wansi. Bwe nagwa wansi ne ansamba. Kati mu kugwa wansi olwo kuba essimu yange jini zozimanyi essimu ebeera kumpi. Nevaamu neegwa. But these people are not interested in the phone. They didn't have any interest in the phone. Kwa bakoma ogwa kubiri ate okugikiba. Kati we bankuba abantu bakuŋŋaanye. Manyi abantu b'ennaku zino bambi batya. Mani oyinza ofiira mu bintu by'otamanyi. Ate ne bakwata balaba emisana ttuku. Ennaku zino bonna Uganda yatabuka abantu bagala kweyingiza mu bintu bye batamanyi. Kituufu ekyo. Kwa kakati tulina security operations ezitamanyikiddwa. Wabeerawo abantu bwe bati abamu bali batambula. They beat me up. Nembeera unconscious. Kati omu ku bo n'agamba taatawo alekerawo ovuma kandiho. I had that. Taatawo alekerawo ovuma kandiho. Ekyokubiri essimu bwe yagwa baali bagyerabidde. Yali asembye emabega n'akomawo era oba owulira essimu yo nga bagikola ki nga bagitwala. I was so unconscious. The traffic lady was opposite. Oyo Madam Nabukenya. Agenda okulaba abantu bakuŋŋaanye. Najja. Yeebuuze kiki ekigenda mu maaso wange. Nali nvaamu omusaayi mungi. Aisha nali nyenda kufa because nali sikyewulira ng'omutwe gunnuma. Babankuba nnyo omutwe tewalina walala we baakuba omutwe gwokka. Nga wano wasimbye omanyi anti kumba lino bweriti baaliasa. Baalikuba nnyo. Ekintu abasawo bagamba impact ekuba eggumba n'eryasa. That thing must have been so hard. Kati munnange nga ngwawo ngwa traffic ajja. The traffic officer identified nga ono Junior mutabani wa Tamale mufollowinga ku Facebook. Kugamba okweyisisa obulungi ku bantu oba n'okumanyika nakyo kirungi. Kale singa nali muntu nga nvuma abantu nga bano ba full figure. Munnange nno abantu bakuleka n'ofiirawo awo. But that traffic lady was too good. Nanjoolayolawo ne banteeka ku piki ne bantwala ku Church Road. Bantwala kwa Church Road kati naawo nkomawo okufunamu understand. Nomanyi nti nabeeraawo nga mpulira omutwe guno baninga yeekisa olusozi. So kati we bakubira dadi yali ku program tatera nnokukwata amasimu naye yo yagikwata kyewuunyisa nga bamugamba Tamale bamukubye. Dadi ng'akubira mami yali ali wa jjajja. Kakati dadi kye yasooka okukola yamugamba kola ekintu ekyo sekiwaze hospital. Kuba bali abamukubye bajja komawo. Namugamba temuvaawo awo. Bambi baalekayo emirimu gyabwe ne babeeraawo nange. Kati ziba ziwera ssaawa awo 3 abasawo bampa first aid esooka. Dadi n'abaako omukulu gwe yakubira mu magye omwo. Bandi awo nga ndi nabaawo aba traffic kuba buli omu nali mumutya. Nga babeerawo mpaka ssaawa nga nnya mami najja n'abasirikale. Mami we yajja n'abasirikale bakuuma eddwaliro ne bazannya aba military police abo. Era ekiro kyonna bambi bankuuma ne mbeeraawo ne bampa first aid enkya ku makya kwe kumpandiikira lifaalo mpaka Nakasero. Twasooka ku imaging ekololo kebera omutwe ebifaananyi ne kizuuka nti oluba lwamenyeka era nga lwetaaga okuyunga bunnambiro okusiba.
ekyokubiri abasawo ne baŋŋamba nti waliwo naavu ereeta olulimi okulira nti byolya bikaawa oba biwooma. Naavu eyo Katonda yantaasa nti nali saakuula linnyo limu nga gyeriri naye nga saalikuula ne likulirako eddala kati because there was a weak point ku gaamu eno akasaze kajja ne kasala bwe kati ne katagenda ku naavu eri ne kasala eno erinnyo kubanga erinnyo we liri ye weak point era fracture etudde ku linnyo bweti erinnyo buli wenjogera buli wendyamba ndiwulira mbeera linnuma because eggumba liri lyayatika kati lyayatika litudde ku linnyo bwe liti lino eryawano lino. So bino bisikaani bikyogera bulungi ne balaba impact ne bakebera obasiina kulooti n'olwokuba nti bankuba nnyo ku mutwe abasawo bwe bankebera ne bagamba tukurekomendinza bwe tumala okujjanjaba ofunemu agoogera ofunemu agalya ogende mu America eyo erina obukugu okulaba clot because bo tebakikkiriza abasawo nti impact gye nafuna enjasa oluba yakomaawo bali balina okyetegereza. Waliwo omusiwo ogwafuna clot paka clot kabeera katini bwe kati naye kagenda katambula. Ekyokubiri ekirungi nti okuva wano mpaka wano bwe bakuba okuva wano mpaka wano ofuna omusaayi guyiika mu bwongo nga radio so tegwayiika mu bwongo era baŋŋamba nti nina Katonda era Bikira Maria nnyabo w'ekisa akyayina ekisa kingi nti Katonda yantaasa era mu bulamu olunaku lwe luba nga si lwakufa mu butuufu tofa. I say upon the living God ebintu ebyo abantu abasinga babirowooza bya kaliyoki. No, olaba mu Uganda tuyina kino tekinnantuukako segera tujja ku zino program ne twogera ne tugaba nange gavumenti ya Uganda mwateekawo cameras na kamera ezo procedure ey'okufuna because if that place had cameras all over those idiots would have bandi bafuna naye procedures ey'okufuna footage ogimanyi mbogende wa government policyologist simanyi ate osasula sente kati ate basooka kwebuuza ku bakama baabwe enaggulu. Muganda wange lawyer ali mu parliament yali agoba ku process eyo ne mugaa John tolaba nti oli w'amaanyi nenga nedda nze nja bigobako biki but the procedures bayinza nobideriitinga kwosooka kwebuuza ku bali kakati poliisi etasobola mu butuufu kukwata batta baayo bakaweesi mba nkyaginamu obwesige olaba nze tamale bankuba naye kati muganda wange mukasa abeera wali boss bino bye twogera si kwewaana naye tulumirirwa abantu abasajja abo bandinzise kubanga omufu tawoza naki na mulamu. Ekyokubiri ekituleetedde obuzibu mu Uganda bajje n'abo balaba abantu bangi bakozeseza amannya gaabwe Faruku okuba nti ffenna tumanyi abantu bamaanyi mu ggwanga lino tubamanye nawa traffic wakuyimiriza lwaki toyimirira lwaki osooka kuba simu to intimidate onkwatidde ki kankubire gundi kitegera kati olaba abankuba bo baali balowooza nti kubanga bamanyijje n'ogundi bo tebakwatwako yeyo impunity eri mu ggwanga lino nti kubanga manyijje n'ogundi kati ate jje n'ogwomanyi baba bajje n'abamu baasoma tebaagala bintu ebyo kozesa mannya gaabwe bubi bangi babikozesa nosanga omuntu akubye obufaananyi bwa General Muhoozi ne president emabega akakubyeko obufaananyi emabega ku kisenge kwakolera interviews aina yes to intimidate and I told nina General gwe nagamba and this is a problem kati oyagenda vo agenda alimba abantu. I'm a friend to Muhoozi, I'm a friend to General Muhoozi, I'm the one who can take you to General Muhoozi. You are not the spokesperson of General Muhoozi. General Muhoozi ayina abantu bangi be yasoma nabo ne bona bagenda bakuba abantu. So the generals bayina kati waliwo Muhoozi project really bwolaba abagivuga n'abagirimu they are not credible people. Naffe tetumanyi
kati abanko baba bali bagamba Jeno Kandiho. You might find that by the way Jeno Kandiho might be a good man. Era yabeegana nakanzo abo sibamanyi. CMI yabyega. Nkante mubakuba Jeno tetulimu. In fact omuntu omu yatulako nawo mu meeting nebagati tetusobola n'okubayambako okuzuula abakola ki abamukubye. But I know they are doing that because of you people in the media. You did your part. You know people what you say statements. It's good. You're a professional journalist. You saw the documents from Nakasero. You saw the scan. There is even a police statement at Kira which was made Kira police station by the police officer, that lady, Yanyamba. So, bakyusa amawulire. Mivule aina agundi gyaleta version. Mivule wabiwulira. Yes. Now let me tell you. Let me tell you. There are people who are idiots. Ng'omuntu gyako omukulu obusiru gye bukoma okweyongera. Because got a professional journalist. Kasuku isn't a professional journalist. There are so many people. Abajja ne bandaba. And there are so many people in government. Abajja kati, let me tell you. My case is so unique that even Basenator, manyo tugamba abantu bano balooza tuliba. My pics, ebifaananyi byange byagenda Washington mu America. Era nabadde neewuunyiza nnyo mu sanctions ze baleese. Omuntu omu okubulako naye kuwaali. You see, Mivule olw'okuba nti mwavu emyaka egyo bw'otuuka ng'oli musiru ku myaka egyo nga tosobola ng'omukazi atambula nga omanyi abaganda baga nti waliwo omusiru omufungula ndiga yasembayo. I'm sorry, saagala nnyo kukozesa bigambo bivuma naye nga okulaba nti endiga eno nkazi oba nsajja asooka gibikula. Mivule as a professional journalist wabanga si bwavu bwe bumubonyabonya kuba ffe tubeera mu media ne bakuwa omulimu waliwo ekituguddeko jangu tukuwa omulimu guno oveeyo oyogere statement bweziti that idiot wabanga si bwavu. Yes. Bwabanga si bwavu busiru bwe bumubonyabonya because you if you want to overturn a story you must have facts. Go to Nakasero, find out whether there was an operation. Genda ku imaging a Kololo, find out whether these people had patient on. Genda ku police. Now, what that idiot doesn't know that the police officers from Nakuru were willing to help. In fact, Jeno Kandiho gwawolereza because CMI is an institution by that. Tatandikidde ku muntu omwera tejja kuma ku muntu omu. Buno bulamu bw'Abannayuganda. Abannayuganda abakubiddwa, Abannayuganda abasibiddwa mu makomera, Abannayuganda abatokyalingiddwa. Ne bano bantu nabo balina abantu baabwe. Kakati bw'aleeta version n'ogamba nti Tamale baamukubira ku bbaala yagamba racers. In fact, nyini wa racers munyiivu Peter munyiivu because that idiot didn't even go to racers. Kati singa nafa. What would happen to Peter in his own business? Peter Gubateka Kakazito. But he was never at that Peter's place by that. So you are putting people's businesses because of you wanting money. Omanyo bagende wababala mune babakomba mu bigere. Obusete sente itukuwadde ye miliyoni gendo yogere bwoti. That is idiocy. It is idiocy. You are playing in people's lives and businesses. Because teweekolera osaba busabi. Ku myaka egyo basajja Mivule wabanga obusiru bumutwala okulwanisa omwana w'emyaka 24. Waliwo problem. Buli kimu basaba Mivule. I swear I'm not Mivule sirirevo ye. Ensi ye yagitunda with peanuts. Ensi ye yagitunda. Nagiwaayo. Nze nali amakerere nga ni mu second year. Nga Mivule be basajja betwegomba nga betulaba. Yalina program ko NBS. Yeah, bali bagiyita batya eyali ebeerawo ku Sunday. That guy could speak sense. Nagamba nti munozanyi Uganda yonna ng'ogigasa tewaliyo scan and twabeeranga mu holo nga tujja tulabe Mivule. At that time yali akyatege. But obwavu bwe bukwata n'obanga emyaka egyo teweekoleredde. You are going to be a mercenary. Bangi nnyo bajournalist be bali bawadde sente ne bagayigo tugukola tugutandikire. The boy has facts. The boy was assaulted.
being a people power supporter, it doesn't guarantee that I don't have rights. And there are so many people like me. So agamba bakubira mu bbaala. So kyekyakubya. Secondly, so basajja mivule ne bali ate bayogerera basiemu ate bo bavaayo ne badaga transparency. By the way, those people showed a lot of transparency. Era tebavangayo police CMI oba ekitongole kyonna tekivangayo kugamba nti fe abakola operation bonna bagambye tetugikola tetugirimu. Now this idiot comes out to talk on the behalf of General Kandiku. Don't you see that this one is now the idiot? So you think General CMI doesn't have spokesperson? It is Mivule with these idiots to come back. Olaba ekizibu ekiriwo. Okiraba ekizibu ekiriwo. Oyingira ebintu byotamanyi. Kwa tumanyi. You see ekintu bwe happening, people have tempers. I looked at my father, he was so annoyed. He felt so betrayed by the state that he has served. And I want to tell you that, yes, State House is agala kumpa sente ez'obujjanjabi because it was unfair. It was unfair. So, babasajja mivule siri ku level y'abasajja. In fact, kati basajja mivule emyaka gy'alina kubeera ku faamu. Naye ye yakwata omukazi because mivule yakwatako omukazi. Oba story ekyagijjukira. Mivule repute woman. Mivule repute woman. Mivule yeyina amabanja. Mivule ayina amabanja ku kyalo. Kakati ne yatwala mivule mu State House mumanyi era njogera naye. Banne Faruku obwavu tebukutundisanga nsiyo. Okubeera nga toli contented na kyoyina. Olaba tuli baana batufe tetuli bagagga. Because myamu youth n'ebintu bingi byenjagala. Naye sisobola kugamba. Kinsi yange njagala President Museveni ampe ekimotoka. You died with your car. Emotoka erabika sina ye baba wabuwi. Kubanga omubuuza kaadi zaayo ziri wali mu ministry ya works. So honestly emyaka gy'abasajja mivule because abantu bajja ne banda babayida abamu beenaalimu abalala baddepe abalala beefudise. I didn't see that idiot. Nga journalist. Tuba okola research. Come. Ombuzi. Our home is open. Hey, what happened? You get my story. Kakali olwokuba nti bano bajja n'obbo bagezi. Bo bayita manju ne bakuwa sente. Like, we are very sorry for what happened, but we are going to give you money to go for further treatment. Then this idiot doesn't know that. Nabayo nakuba. Ali kulongo version. Kati buli abala bamevule. Bayongera okutegera ntalina magezi. Kwa omwana bw'aba wa myaka 24 nga tasobola kwogera. Kati olaba ne mu lutalo bakwata bendera ne bagiwuuba nti banne kasita bawuuba bendera eya white temuddamu kuba. Kati Abaganda abasinga bayina ekintu ekyo. Nze tamale nina emirandira. Gwe President Museveni wakamula banze ndi muzukulu we. President Museveni yamperere makerere mumanyi bulungi nnyo era nga bw'otwala yerinya tamale mirundi junior mumanyi nti yes gwoloza bameka abanda SFC bulijjo tendaba byenjogera lwaki yo buli gendekawo owandike statement weti nagenda nendaba Bobi Wine Wine mukwano gwange netunyumya twali tunyumya abaana ne bajja baali bava mu kkomera n'abagamba ono mumumanyi ti bakati tumumanyi ne face eri familia nayo nitamanyi mirundi juni tubadde tumulaba bulabi ku social media ne bajja bambuuza ne mbagamba nti temulaba nti soogera bulungi naye obunze obulumi bwendimu ate mwabasinga kubamwe mubaddewo muva munda mwabasinga ne nalaba loyalty abaana abo gye balina eri Bobi Wine mwe Nuupu gye mumanyi endala mwe mumanyi eno yabano b'opportunist abantu bamanyi Nuupu eyaba opportunist abantu abali mu Nuupu abatuufu bannange weebali omwana bamusiba naye nga alinga ava ku honeymoon alinga ava ku holiday yagamba bamuyita fada principal ti abalala bali batya nti gye bali ate nga bonna bamanyi amanya
as a psychologist I saw the love, I saw the loyalty. Munsi muno beera n'abantu abaliro yo gyoli. Bobi Wine kyekimuwangazizza. Mwe Nuupu gye mutunuulira yaba n'abaagala kamera opportunist. Bobi Wine alina abantu abaliro yo. Abaana abo baliro yo. Gye bali temubamanyi. Kamera tezibamanyi. Bakubiddwa, basibiddwa, ne basigadde bakola ki? Bali ku mulamwa. Bali mu struggle entuufu. Bali mu struggle entuufu. Abantu babulira, abantu abalaba wano. Abantu bye balaba bano, Nuupu egenda kuggwawo. Tolaba nti bankuba. Tanti badde mulumi. Omanyi abantu mu family yange kati gwali. Omanyi abantu abangamba mbiveemu. Munange kakati bajja kutta. Biveemu bambi sibivaamu. Era nze muntu ayinza kungula nti nve ku Bobi Wine. Yali ankoze kibi ki? Kati Bobi Wine muvume yali ankoze kibi ki? Yayabba ez'enzige. Bobi Wine yayabba ez'eddwaliro. Bobi Wine yayabba ez'enguudo. Mama we yangamba abasajja mu bakola. Kwogera mazima. Kati Yesu bamukomerera lwaki? Ate ne bimala ne biga nti yeetukkiriza Yesu mwana wa Katonda. Kati Abayudaaya baali bamukomerera ate wataali DNA testing. Tumalirize ki ekisumbwa Mivule? Bwavu. Buli watuuka myaka egyo ng'obwavu otandika okuwalana n'abaana b'ozaala. Obwavu kintu kibi. Luyale. Mivule bwavu bwe bubasumbuwa. Olaba abahumba tuutu abasiru ennyo bajjo kwa bajjo y'omu ku bantu abasiru. Bajjo yogola. Sikirinako bukaka. Bajjo tategeera. Asobola okuvuma Museveni olwaleero nkya n'awagira n'avuma Bobi Wine olwaleero kati gwe you don't have kye bayita mu nsi muno bane ekintu kye bayita identity. Ndi Muganda, I'm proud of that. Mpagira Nuupu, I'm proud of that. Era omuntu atuuka n'aŋŋamba nze nsanga abantu abategeevu bangi abakola mugabane naawe mirundi omwana eyasoma naawe wagira Bobi Wine mbu bakulowooza nti kyoliko kikyamu. You feel that inferiority complex. Maybe I'm wrong. No wagira abantu benjaga. Abantu benjaga baba basobola ofuna million 3 mu kalulu. Nga mwamala ne mubabba. Bana abantu benjaga baba style ondala. Abantu benjaga be mugula. Ne mugula Nuupu yo n'okujumala. Mivule tayina tebayina identity. Ba mercenary. Jangu nkolere guno omulimu. Ate tebagaggawadde mwana wattu. Because by the time Mivule okusala okuva mu Nuupu okudda eri President Museveni waba yamulabamu omugaso nga ddala asobola okukola bantu badde bamuwe ne akutte ekyambalo ky'amagye mwe DPC mbalagira idiocy. There is a lot of idiocy in this country, and I told those people, if you don't disengage from these idiots who are just there masquerading in the media looking for money, if President Museveni really loves you, yandibadde yakuwa ekifo ogaggawale Mivule talina kyalekera abaana mu ddaame. Mivule agenda balekera baana ki ali ku mirundi mirundi avuma abantu. Taata wange waba avuma abantu ng'asobodde otuweerera amasomero amalungi ng'asobola okujja mu bantu n'enjogera because I have a following. There are people who believe in me by now. There are people out there who believe in me, and there are people out there who love me. Because first of all, togenda ganti mutabani wa mirundi yasoma. I'm educated. Omwana abeera mu bbaala nkole ki? Leisure time amabbaala gabeera mu bagagga. Omwenge gwennywa sinwa bino. Waliwo wayini gwennywa. Kakati Mivule olwokuba nti bambi emyaka gye bo bakulira mu bwavu. Manyi obwavu mu psychology embeera gy'okuliddemu bakiyita Stockholm syndrome. Omuntu bw'alya by'atalya mu buto azimba olubuto. Mwene mugamba nti sente gundi oyo yafunye sente olubuto luwaze. Kumba alidde by'atalya mu buto. Kakati ffe tuzze ebintu tubirya. Mwami Museveni tategeerekeka. Museveni talina mukwano. Ekyo tebakikulimbanga. Ye muyeekera talina attachment ku kintu. Abo bajja bafuuka bamasinali bakirolo. Muvule alina mulimu ki mu gavumenti. Simanyi mutuufu kyaffe. Kati bajjeno baagamba ate bo batwala initiative. Baga nti kintu kino tukikoze tuti omwana tumuwe sente za Twitter. Kati kino omwana avuma jje n'omuhoozi gwe. Mivule bino yabikolanga ye oba anti musiru waliwo abamufacilitating ne bamuwa longo information
kubanga institution jalwanirira ate yegezaako okulaba nti tubeera ku same level wengi kakati ate nagamba nti omwana avuma bwe mba nvuma lwaki tebankwata kiba kintu biri nti byenjogera bituufu oba benvuma babinyumirwa lwaki tebankwata balonda byeko mukomera nze mbadde ne Bobi Wine era zo wemba nyuma ne Bobi Wine nzo simunyumizo bino abantu be bamugamba Bobi tawabulwa takola ki we sit at level eya politics nemugamba mukulu wange nno kino twandikikoze bwe ate Bobi awuliriza ate Bobi abantu bawuliriza be batayina bifu bana bayina ebifu tatera kamanyi bamwagalako bifu mawulire the brain behind nope tumalirize ne mivulo ono tugende ku kirala mivule should go back and find byalekera abaana be because nze mirundi oyinza okundabira wano onvuma okola ki but I have a future abaana bo balekedde ki kyekisinga obukulu abaana ba Museveni alina byabalekera President Museveni ne bwava wano mubulamu sikati bayinza okubeerawo steady kati gwe mivule okufuuka maasitale w'abantu abamu manyi waliwo abo ate waliwo bano abakwata emirimu gy'abanene ekizibu kiguddewo balamu oyo buli kimu okimuwuliramu ali mu byakasani ali mu bino yafuuka buloka naye bajja genda bubi abantu abo tebamanyi bantu busungu bwe balina nti okuba omwana w'omuntu n'omugjamu amanyi olowooza oyo akusonyiire omanyi muyinza okubeera ku kyalo nga abantu balinda kitamu affe abantu babalageko abantu balinda Museveni afeewo nkubuulira amazima abantu balinda Museveni si gavumenti si bantu waliwo n'abali nga balinda Museveni aveewo eke tulabe kaaveewo abantu abo tubakuliku ke tulabe kaaveewo so waliwo abali kati bano babbalamu tebannakitegeera omuntu jakubye waavubye n'omuvubi naye amanya lwannyuka balamu nedda babbalamu bannyuke naye buloka jana ekyo nkimala kati wempayo abamawulire basatu sente nga sitole tugikyusa mwasanga family ekyalo nze just go kubandi mukizi nabasoma so balekera obutakola okusuubira nti bajja genda nga bakola ki bafune sente mivula dde yakoli mugana nsengerinya mbeera yemu bamututenairo atabeerangako mu kkomera yayogera ebyo nze namala omwezi gumu nga sifuluma waka naye nategeera obukulu bw'okukola ki mu bintu ebimu mubitwala for granted Faruku omanyi okumala olunaku nga teweekombya omanyi kyekitegeeza ng'olulimi lusibe nga teweekomba ng'oli akantu kakolera naye nga tosobola kakomba gwe kimaleeko olabe baali bajjuddeko emmere ng'ewunya akawone nga tosobola kugirya nze bulijjo simanyi nti okunoonya emmere gy'onaalya kirala naye n'okugirya kirala omanyi nti waliwo abantu abalya emulago nga balyagadde naye nga tebalya baliira mu bupiira olunaku ne luggwako tolidde agwe kigezeeko kakati n'olwekyo Seggirinya ekkomera litokyalinga psychologically omanyi abaddugavu you don't know the psychological impact nze muganda wange omuliro gw'ebudde we gwakwata omuwala win okusoma kwa musumbu bwe twaddayo bwadadi yatuzaayo kwa omuliro gw'ebudde we gwakwata nze yaddayo nzeka musumbu era katono bankwata buddo junior lwe yajja mu 29 abaana we baafa nze yaddayo kazi bulamu bwange nina mysteries amaanyi naddayo Arsenal bagikuba ku sande nindwala nga va kuguno omupiira gwakati gwe nga tuwagira Arsenal ngera we bagikuba olwala so Seggirinya mulwadde psychologically ekkomera limenya ebintu by'obadde okola ebweru kati ffe tulina businesses zaffe zifa ekyokubiri abasajja bano bakutokyalinga kati abantu bayinza okugamba ebigambo nti omanyi nti kakati Faruku gobadde wagira tazze kulaba ebyo byonna bikumenya ki bikumenya omutima kyoli kitalya naye banno bo bakuliko novayo nga n'obwongo bwonna bufiri Seggirinya bukyaliwo ebintu ebyo bimenyenya by the way there is nothing that can hurt somebody when you feel you are not appreciated nga bafaluko babadde okolanga nabo nga tebazze kati zolaba ekyamponya amangu nabalabanga nga musi
era nze wakati bakolawo tent nga nfuna abagenyi buli lunaku okubeera mu bulumi nga tolina bantu kimenya nga bakaye bajja ne tunyumya bakasuku bajja nga mujja ne tunyumya so many people naona mangu I felt appreciated so segirinya mulwadde naye nze sigenda Nairobi agaka nagana nze nebunya n'abagenda bonna gye baddukira lwaki watyayo ne bwonsasulira trip ogenda mu ggwanga lya Africa nti Namibia sigirinya omuddugavu abamuddugavu corruption abazungu be batasobola kutta nze nyenda mu nsi emu America oba mwagamawanga g'abazungu Bungereza Bufalansa nti newona abo food they have the mechanism okunoonyereza ekyakusse Russia yatta spy oba yali wa Russia na defect nga nadda Bungereza yatta spy ku ttaka lya Bungereza kyovula nga badde tebalina nnyo relationships z'amaanyi ne Bungereza abazungu baanoonya okumanya M16 kitongole ky'amaanyi ekyo kikese ekyo ekya Bungereza kyanoonya obutwa ne kinoonya buli kimu ne yamutta kakati oli Nairobi olina wagakaani alina bizinesi wano gubasi nedda agakaani musuubuzi agakati temanyi alina bizinesi wano ne dokita yanzijanjaba enakasero ne dokita yanzijanjaba enakasero nali nasoma naye nga weekengera obulamu mubutwala for granted gwe okufa obulamu tebudda eno si gye tulimu yatabuka kati waliwo scenario waliwo omuntu omu gavumenti yabeeranga wano ng'obulwadde bweyongera bamujjanjaba bwe yagenda South Africa bamuzanira eddagala lye babadde bakukuba olukwe luvaawa luva eno bwe bayeerandaniwa Africa mayumbu nga teyawona Pani abafiriddeyo a hospital that has a history of even those powerful people in government. What about me? Tuveyo. Aleka. Nze sigamba nti bagenda njagala mu nkoti naye nze eggwanga lya Africa omuddugavu aba muddugavu. Omuddugavu abeera muddugavu. Corruption nsi ki gyetalimu ya Africa. Abamerika be batasobola. Abazungu balina empathy. Kati ffe abaddugavu tulina personality trait gye tumisinga empathy okuwulira obulumi nti Segirinya ngoyo abadde mu kkomera oli atayingirangayo mu kkomera tamanyi na kibeera yaga yeekoza banoonya siraati baziyita batya banoonya sitanti bakola sitanti banoonya namba so Segirinya yeetaaga medical attention amazeeyo ebbanga you become depressed endwadde zitutte ennaku zino za bwongo kwago gyali omulodi gyali e Nairobi lodi gyali tubaagaliza bawone opposition by the way kankubuulire munamu ekintu ekitategeerekeka waliwo ekitategeerekeka omulodi naye gyali ne Honorable Nambozi naye abadde mulwadde n'abalala abalwala tuyingire wa kabaka Ssaabasajja so Honorable Segirinya bambi tumwagaliza awone baba supporting they need more of mental health people who are in the struggle need nze never psychologist ekyantuukako ntya nze okuka n'ekiro nendoza ati bagenda kunzita omanyi nti Seebaka I need mental treatment. Omwana atwalaganya mama n'abagereka n'eŋŋamba lino eggwanga liraga waddala naye ekisooka ntuuka okusaasira kwange eri Ssaabasajja olw'obulwadde obumuluma ate nensaba Katonda nti ajja kukola ki Katonda ajja mmuwonya naye incident eyo ngirabyemu ebintu bisatu waliwo okulumirirwa waliwo Abaganda by the way Kabaka y'omu ku bantu abasinga okwagalwa mu mubaddemu okulumirirwa waliwo Abaganda abalumwa mulimu okulumirirwa ekirala mulimu okuweebuula mulimu okumanyiira biri bisatu byendabyeemu buli akuba alina ango gy'alimu either olumirirwa either oweebuula oba ovvoola oba omanyiira okumanyiira kwe butamanya wawo okoma biri bisatu awo mu ekyo kifayo
buli omu alina waali. Kaakali waliwo Abaganda abalumirirwa Obwakabaka nga baluma nti Ssaabasajja mulwadde. Enkuba eyawukana n'enjogera eyawukana n'ebigambo ebikozesebwa byawukana. Naye nagaye nti bigambo ebitulaga ekiri ku mutima gwo ne ku bwongo bw'ekkulu ye yabibimbya. Kabaka mwako akalaga ekiri ku mutima gwo ne ku bwongo. Okulumirirwa kuva ku mutima. Bannange Ssaabasajja mulwadde era teriyo Muganda asobola kuba musanyufu nga Ssaabasajja mulwadde. Kuba Ssaabasajja alina amannya gensinga okwagala Sekkesa. Kyannyo ebisaanyi byensinga okutya. Sekkesa nti Ssaabasajja Sekkesa w'omutuulako akwokya pologoma cuucu musota n'atawetwa. Naye erinnya lyensinga okwagala n'antaddibwamu n'antalabibwa mu kamwa. Erinnya eryo lijja n'obugunjufu n'obuvunaanyizibwa nti bw'oba oyogera ku kabaka si y'engeri gy'oyogeranga munnabyabufuzi bano be tumanyiddwa bano abasajja tomalaga mu oyina ebigambo gy'obisangikamu, oyina ango gy'omutwalira kuba kati toyogera na munnabyabufuzi oyogera ku Ssaabasajja Kabaka. Empologoma yaki abavubuka basinga kyekibabulamu ab'omulembe tebayawula. N'emmotoka eyawula giya nedda mu nnamba emu neddamu. Kati gomanyidde okuba bannabyabufuzi bw'ogenda ate okwogera ku Ssaabasajja gy'okuba awo oba ogenda kuweebuula n'okutyobola. Toli mu kulumirirwa. Tosobola beera ng'olumirirwa naye ng'okuba ate. Osobola okuba ng'olumirirwa naye kankulage ekyekulabirako. Teri Muganda alumirira Obwakabaka. Obwakabaka tebujja kuvaawo ate Buganda lwazi. Asobola kukwata kifaananyi kya Kabaka nga Mapeesa eryokusatu lyavuddeko n'akisheyalinga. Oyo aba ali ku ki? Abavoola. Aba aweebuula. Oweebudde ekitiibwa kya Ssaabasajja nti Ssaabasajja ne bw'abanga mulwadde atuuse okwambala epeesa ekkooti etaliiko mapeesa. Alina image. Waliwo abalaba Ssaabasajja nga taata. Waliwo abalaba Ssaabasajja Kabaka nga aido okusinza. Waliwo bingi alina image gyamulabiramu. Kati awo oba owadde n'abalabe ba Buganda omuwaatwa mwe bayinza okuyita pasi buli omuntu yamwagala. Era nga Abaganda kyekyo kyetubadde tusigazizza kyokka emwanyi zaagenda emirimu baazitwala naye nga weebako ogamba kasita embuga wateredde omutanda mwali nti gye tunaddukiranga era nga gye tuddukira ate lugamba nti bannange mumpe lisiti z'abatta abantu bagye tubadde tuddukira. Akati gwe otandise okuweebuula. Ekisooka abaana abakozesa emitimbagano beddeko abamu ekyo kyonjogera sikirumamu. Ssaabasajja Kabaka okuba Kabaka alina famire. Taata kojja alina baganda be. Waliwo gwe njagala ennyo Saala Kagere omuntegedde Muganda afaanana nnyo maama wange mukakkamu. Njagala nnyo abantu abakakkamu mukyala mukakkamu. Nayagala nnyo alina bwe yayogera ng'ayogera ku history ya Kabaka nga ali bweru aliko bwe yakulira ebweru biki. Waliwo puroguramu eyo yanyumira nnyo nga ginoonyerezaako ngikulage engeri gye yali annyonnyola mukakkamu ayogera alina akawoowo mukakkamu. Bayizayo kiwedde mu generation ena akawoowo. Ekisooka obukulu Katikkiro yakola ensobi yalimba mu Bwakabaka oba abantu abagobererwa abantu balina okumanya era mu byenjogedde sigaye nti Abaganda tebakola tebalina kumanya. Abantu balina okumanya biki ebifa Kabaka waabwe. Alina okuba updatinga because Kabaka w'abantu. Bw'aba tawulira bulungi olina okugamba abantu munnaye Kabaka
teyeewulira ki bulungi. Baba agenze mu ddwaliro kugamba bantu nti Kabaka yakyaddeko e Nairobi okukongera okukola ki okumujjanjaba. Much as you don't have to disclose obulwadde obumuluma because it's not ne mateeka g'abasawo even tekikirizibwa teri muntu adisclosinga bulwadde bwa muntu because you're right. Katikkiro bw'alimba nti Kabaka gy'ali alamula ateredde kikyali kikyamu nnyo. Obulimba kintu kibi. Ekintu kyonna ekizimbibwa ku bulimba tuuka n'otomera. Naddala mu generation eno eri so curious okumanya banoonyereza abo abo abaana ba social media abantu balina byakola basinga obungi banoonyereza nyavula era bajja kukwa. Kakati Katikkiro yalimba amala okulimba Kabaka najja ate nga kamera tezirimba nga mulwadde era nga mubutuufu mulwadde ate kamera ziri era mulwadde era mubutuufu olaba omuntu omukuse. Ekyokubiri abantu bano abafuddeyo okuweebuula okuvuma Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga much as yakola ensobi naye bayiseewo abamu balina okukoma n'ovuma maama n'abagereka luli ali ku myaka gyange agenda kutta Kabaka gwe ekyo yinza nokiyisa Mukama ng'otegeera afalo okwo noya nti maama wange mukyala Tamale Florence agenda kutta taata ng'omaze n'emyaka egisoba mu 3 olimu amagezi kufuna afune ki kwegamba Kabaka ayina baganda be abasibwamu ekitiibwa Omulangira Kasimu Nakibingi nabo bamuvaamu bawasajja bonna bamuvaamu abaana be kubalangira abo n'abambejja Omutennyo ayinza okubaweza Yasemakoki Junju mukulu bonna basalawo kitaabwa yeewuunyisa generation eyo okulumirirwa kirala n'okuweebula kirala. Kabaka agenda ajjanjabibwe alumirirwa goba fayiro yamujjanjabi naye toyingizaamu famire oluli olulangira ate oluyingirizaamu ki kuba Nabagereka neewuunya oba engeri gy'abeera naye kye bava bamuyingiza mu fayiro. Kati kankubulire omuntu bayideyo abantu balwala teriyo muti naye ensobi za Katikkiro nzigambye nti ne Queen wa Bungereza bw'alwala Abangereza babakola ki ono Philip bwe yakaseerera bawanga abantu updates nga agenze mu ddwaliro. That was the biggest factor, the biggest mistake of that institution. People were kept in the dark and when people find out they come with their bajja ne analysis zaabwe buli omu ajja na bibye kubanga buli omu alipootinga okitegedde naye gwe weeteekewo waliwo gwe bayita royal correspondent mu Bwakabaka bwa Bungereza. Omulangira bw'aseerera mu Bwakabaka bwa Bungereza Prime Minister si yasookubika ono waliwo akwasaganya Prime Minister n'Obwakabaka ali wakati awo yawandiika ebbaluwa eri Prime Minister nti ye kituufu Obwakabaka bubika kwata osome era Prime Minister w'Obungereza yasoma authenticity ematalinga ani akugana ebigambo ebyo kubanga Abangereza babirabako ku kufa kwa Omumbejja Diana amawulire gagamba nti Obwakabaka bulina omukono naye abasajja basoma public relations okumanya basoma public relations Abangereza bagala Obwakabaka bwabwe. Queen wa Bungereza yatudde yekka nga gyatudde omanyi lwaki teyatambudde kofini yabba Queen yasigadde mu motoka ye ng'agivaako mabega aleme butakaaba era tewaliwo kifaananyi kiraga Queen ng'akaaba toyinza kikuba n'okusigala mu mmotoka akaabire mu mmotoka ensi ereme kumanya basoma kati olaba naaga amawulire agagabadde awo
gaba sensate tokuba bya kisiru kubanga ono abamanyi obwakabaka kiki okitegeera tuyina kubanga anti kakati ekizibu kye balina okukola aboogezi basatu wano aba emengo erina okukola aboogezi basatu omwogezi w'olulyo olulangira abeerewo omwogezi w'olulyo olulangira asobola okuba mutabani wa kabaka omukulu kwini wa Bungereza aba alina kyayagala okwogera nga kiri nsensu atuma mutabani we Charles era singa weetegereza ng'aweza emyaka oba nkaaga ng'afuga Bungereza Charles gwabeera naye gwatambula naye yakolako ne address n'agamba we congratulate the Queen of England mami Abangereza ne bakuba enduulu n'agamba kyannaku nnyo tatange tasobodde kubeera ano naye bwe tuleekaana ali mu ddwaliro asobola otuwulira authenticity weri ono kati mulangira Jjunju singa akwata peni n'olupapula ne kamera n'ayogera ani abiddamu byayogera kati nze tamale nnyinza okwogera noga nti muzayisi yayogedde era ewaka we banda abamanya taata ya mirundi yayogedde era nze bwonga nti ekyo dadi tajja ekikiriza era abatajja ekikiriza kati gapu eyo authenticity ono bamukubamu dde ebituli Katikkiro takyalina kyayogera ne bakikiriza mu butuufu takyayina bambi musajja wetu ne bweyagala okwennyonnyolako tebajja bikkiriza wabalimba by the mere fact that you lied the Baganda that the Kabaka was okay you had played on the most fundamental pillar in leadership trust yagimenya genda osoma obutabo bw'abajjeno bonna okukkiririza mu muntu kintu ki kyamaanyi amagye bagafugisa trust nti Museveni oyo abeerawo naye nga bamukkiririzaamu omanyi kyayinza okuleka entebe ye nga teriimu agitulamu asajja nakoma nga teri agituddemu bonna bagirabalega esajja aliwo tabanga yeekwesa emabega g'ekifaananyi trust mayiga yagijjeewo trust tedda ne bwogamba kati bulwadde ki musajja tu ne bwayogera ebituufu because he's fighting you cannot fight a wave you can't fight very many people and those people are right naye bakikozesezza bubi batuufu okuwulira obubi wabalimba n'okuyogera ebi ne waba yalina kye yali ayagala protecting nti yes okuvaayo noga nti bikwata ku security bikola ki naye oba olimbi kyandibadde kitya statement eyo okuvaayo kati ye takyayi omulangira mutabani wa kabaka omukulu ono ekamala byonna wa Buganda anti kakati gundi ku luno tajja bimala byonna kwa kakati tuli ku institution kati bingi ani alina trust abalangira bandikoze ekiwandiiko bonna ani yandibazeemu bonna tewali Omumbejja Sanga Lyambogo nga mukulu waabwe abakulembe eddini batuula aga bannaffe ebigenda mu maaso biki bololo taata abadde ki naye tusaba ajja kutereera biki ani abaddamu tewali mpozi ng'oli mulalu nga mutuufu oli mulalu gwadda mu bamwagala okusinga naye kakati Mayiga alina ensobi alina ebintu bisatu Katikkiro ow'ekitiibwa Mayiga alina ebintu bisatu bw'osigala nnyo mu kifu ofuna abalabi bangi Katikkiro aliwo abamukuba bangi bingi nnyo byakyusizza abamu tebabyagala ate abamu balaba yes abamu tebaagala Buganda etuuke waggulu waliwo abataagala Bwakabaka nga baga Abaganda bano kibatiitibya kabaka nga nabo basobola okukozesa olukisa olugaapu eyo okussaamu sente togibawa bw'obanga ddala oli Muganda ng'oyagala Obwakabaka ebyo byonna ng'otudde wansi n'obiramu togibawa ekyokubiri Katikkiro yagoba buli omu ye leadership style ye ayagala nnyo okuba nti yali mu kifo yekka mulabye nnyo ebiseera bingi he has that inferiority complex bwajja mu kifo he wants to take over no create other Mayigas you shouldn't be the only Mayiga bw'ogenda nga mu company create as many people who have the same vision like you
You can't run an institution alone. Oba ogenda funa ebizibu. Ogenda funa abakuba bangi. Kakati waliwo n'abali engo. Obukulembeze obutuufu kwe kumanya ddi lw'ovaawo. Kyekisinga obukulu. Kati Katikkiro singa yavaawo emyaka 3 emabega yandigenze nga hero. Yali akyalina trust. Olaba yasondesa abantu tofauti. Nze namusanga nasanga Katikkiro Charles Peter Mayiga nali seetanga ndi head prefect. Nga tusinkanye ettaffaali twali tukuŋŋaanyiza ettaffaali ng'agenze na miryango esatu yasobola kujjawo. Essomero ne limpa obuvunaanyizibwa mutwalire ettaffaali eyo. Namusanga na miryango. Daddy nangamba ebintu ebyo sibikiririzaamu eby'ettaffaali tolitwala. Naye olw'okuba nti olw'omukwano gwe nali nnina eri Kabaka nenditwala. Bwe namutuukako ne mugamba nze tamala emirundi 10. Yaŋŋamba ekigabo kimu kibeera mugezi. Soma nnyo obeere mugezi nga kitaawo. Kigambo kye yaŋŋamba ne mmuwa ettaffaali. By that time yali akyalina trust. Nga mutuufu nawe batomwagala. Aba omusajja alina bizibu. Okubeera ne trust y'abantu nga bakuwa ssente. Si kyangu. Bamuwa ssente, bamwagala. N'abyonoona mu bulimba. Obulimba yalimba. Whatever reason is it has. Yahatiga abantu bangi. Nakola ki ngatumaliriza. Trust egenda kuno. Kakati yavudde n'agamba Ssaabasajja Kabaka mulwadde w'alagi. Ate abaalajje tebabakuba mpiso ya COVID. Abaalajje tebabakuba mpiso ya COVID. Kati ate obitwala mpiso ya COVID. Era ne wosoma ku kipapula ekyo. Anti wosoma ku kipapula ekyo nga bagenda okuba empiso ya COVID. Bakugamba anti eno generation bali sacha tebalina byakola. Abana babeera wano Makerere balina wifi yabwe abaana bali sacha. Eno generation nzibu ya kufuga bagezi. Ovuddeyo leero omusajja alina ki? Mulwadde munafuna. Alina alaki. Karato tugamba alina alaki. Ate bwe bamukuba empiso ya COVID. Now, who is fooling who? Ani alimbani? Ani atomezani? Ani atomezani? So you are making more mistakes because one, you are in panic. He's in panic. He's in panic. He's panicking. Let him first calm down. You can't fight a wave. You are going to fight shadows. Those statements you are making, Eranza sitting there, Eranze, people don't want to hear those statements right now. The only thing they want to hear is how is the Kabaka. Now for you, because you told lies, you played on the fundamental pillar of trustworthy. By the mere fact that the Katikkiro Omukuma Damula is not keeping that stick. It's keeping people, subjects ba Kabaka, nga bakyakiriza mu institution. Tusobola kikolanga tulina trust. So let him calm down. Let him get out. Ajalwaniramu n'ebisikirize. Because now even his enemies, yes, even his enemies are there. Waliwo batagala kumanya. There is a group. Bote bagala kumanya. Bagala Kabaka. Kakati n'olwekyo oyo tojja musobola. Waliwo abawemula. Obscenities, you know, you can argue out your case without shouting obscenities. And people can listen. The greatest philosophers and the best communicators, Churchill, bawemula. But because you lack a little bit of civilization, you don't have information. Because to argue at something, you must have information. Information wekugwako, you resort to okuwemula. Olinga kino. Ababoda bensinga okulaba. Kintu kitono nnyo. Oyinza kuba otekoona. Ne weerabira indicator ekinomo. N'asooka kuvuma okugamba. Waraina back. Yeah. Taina tagulangako ku moto. Takimanyi nti you can forget. Takimanyi. Oluusi nga ye yali n'emunso. Omuntu atalina content afumanyi. Omuntu atalina content afuma. Olinga kino kakati obulwadde bwa Ssaabasajja bukwataganira wa ne mukyala we n'abaana be bikwataganira. Kakati oyinza okuba nga oyagala Ssaabasajja ate ng'ovuma mukyala we. Kati awo anaakwagala ati. Kati nga naawe ga nti wendigwa.
era nze nnumirira nnyo Buganda. You are mentally sick. You have a problem. You cannot abuse my mother and I love you. Njagala tamale. Naye maama we simwagala. Naye ng'omukeera muvu. Please don't be so holy. More holy than the Pope himself. Obuntu bulamu butuweddemu. Ate nga kye kikulembera. Because from a family you got a tribe. From a tribe you got a nationality. Obutabanguko obuli mu maka. Omwana n'akula nga amanyi nti okukuba omukyala kituufu. Kubanga taata wakikola. Omwana n'akula n'alowooza nti okuvuma abantu kituufu. Kakati n'olwekyo generation eno n'obulombolombo tebumanyi. Tubula nga boogera ku Aisha Abasajja Kabaka. Nga boogera nga boogera ku Faluku. Kyaluwewere kigonda. Kigonda. Gwe wasajja tetukwagala gwe. Kimwanguyira. Era abantu abakulu abali gwe Nabagereka n'abakyala wa Bungereza bamuteekako n'abakyala. Kale ne mu Luganda olwaffe ayinayo ekitiibwa. Mu Luganda lwatamanyi tebatamukozesa joga amanya ge Elizabeth Alexandria Windsor tetulimanyi. Ekitwandiga nti n'omwana ga Silvio tugamba ki? Ngera mpuliriza Generation Millennium X wa Museveni yagivaako oba yageso eyina ebyokukola bingi. Bajoze buli kimu. Ekimbalooza kyaluwerere nga bwe bakiraba. Batuufu mu kulumirirwa ne bakyamu mu kuweebuula ye maama Nabagereka. Kino ekitiibwa kye okubenga omubikka. Yes, kubanga tubikka Bwakabaka bwaffe. Abanyankole batusekerera nadde njogera ne mukwano gwange Omunyankole yassesse. Namwe Abaganda muyina kiki mubala muvali. N'ekitiibwa kyammwe ekyava edda bajjajjammwe tebalwaniridde. Omwana akola video naga gwe Nabagereka otugamba ki? Gwe wamuwadde obutwa. Nenga byogera tabinako proof. Kabaka amaze emyaka emeka ne Nabagereka sigala yagala kumuta sigati yamutadda. Yamutafune. Afune ki? Mama Nabagereka afune kyawo. Taata wange lwalituuka. Nga ffeffe n'abaana be tumukyayi. Nga ne bagane bamukyayi ekituufu asaana afa abamubi. Bonna ne bakukyawa. Naye tosobola kutuga nti golumirirwa nnyo. Ng'okuba bukubi oyonoona buli kimu. Bosi tukuba tubikkako. Buno Buganda. Kino kitiibwa kyaffe. Kakati munaddamu ogamba nti mwe Banyarwanda mmwe mwajja ewaffe nga nennyinimu kitaffe n'atalinnya mu kateebe n'ataddibwamu emwanyi zaagenda emirimu tewali. Omuntu yenna akuva okuwonoona ebintu byo kyokkiririzaamu tosinza kubeerawo ng'abantu bavuma abalangira. Tusigazza ki kuba n'ekitiibwa kya Buganda ekyava edda nakyo kikino kiyinga ekiyita abaana baagala kiyiza. Kati tuba tusigazza ki Abaganda? Ekikulu kyakulaba nti Ssaabasajja awona era nkubira Omulanga gavumenti bamutwale awone bamuwe obujjanjabi ate era agenda kuwona. Olulyo olulangira lufunyemu ekyokuyiga. Lufune omwogezi waalwo alwogerera ali authentic ng'Obwakabaka bwa Bungereza bukola ki? Bw'oba buyina ekintu ekiri controversial bo beeyogerera bakyogera. Charles Omulangira ajja n'akikola ki? Akyogera. Obwakabaka Otherwise Prime Minister yandibaddewo ne balina bye batamukwasa. Waliwo byatakwata. Era nemukuziika wandimunoonyeza amaaso nga ye Prime Minister aliwa kati buli Bwakabaka waliwo bitakwata. Naddala nga kikwatagana ku Nabagereka ku Kabaka ne Katikkiro Kamala byonna amale byonna naye ebintu ebikwatagana n'ennyinimu yabirekera ennyo olulyo olulangira. Ate n'olulyo olulangira nalwo lufuna ebyokuyiga kubanga olulyo olulangira luba teruteredde n'Obwakabaka tebutebenkera kuba biba gy'empagi. Tweyanza nnyo Julia
so bannaffe bakakanye obusungu bungi naye okuvumagana okuwemulagana tekijja kututaasa naye nga tusaba Ssaabasajja Kabaka abataagadde bigambo byange abajja okunvuma nabo mbakolaki batumirako munendaba yaffe ebintu si yemu mune ate ffenna twakuzibwa mu families zanjawulo nze sisobola kukkiriza bintu ebyo.